Aisonga muzuri de mchala hawa gotwina ka ensonga zogede ka tuleketu la yulichipu cha pinonyo de nengi jitugono kwa chikuwa sivuamu. Kai, uliocha? Jebali unji seba. Jebali. Kale seba nawe jebali. Mzee ndozo ne unyiza le lokunda. Nkwe unyiza ila. Konze hii nguzi ze ati. Nadja wano? Hmm. Ne kuzisinga. Uchimaya na msinka na? Unza kate wamanya. Samanya. Na msinka na wali wali muumanyi mwenye. Tuwa gira ganyamu. Bia ngambo jabiu ilo kumanya si msajamu wangu. Isonga zwa ngamba. Nsazo tutukoleji. Tuzite mete mwuruwa lero. Tulawe tukino tani kila, niwe tuve no koma. Ekisoka chavyo na, mwuzei wete kileze bulunjo no kukarabiwa mkama. Mbuliche weta gano wechiri okumanya. Kulika enso ngezi kuwatida kodala. Biwela tegede ungambe vizipite gede. Chitufu. Yavo ni yabintu webiwa. Yavo. Kakati, ekisoka chavyo na, ama kuo gagala nyo. Gagala. Te wali wata gagala. Nengo gagala. Mzee. Wanjise. Wache buli kiseeru wapena mkulu uzanga buwe mkulaba wano. Otunde. Hii. Uruoza nyu. Uruoza. Uruoza kumukazi. Kumukazi ya kubili ya chini naloko. Narongo. Njaka lobi anukule yeyonga wapi ulirizo mcharo. Narongo. Narongo yambi uliza ye. Yande kila haba. Bande kila haba. Abana bakula kati chini bakula mm kati ba ne bachankala nanga yasimanyi wengira ujingenda bakwata kwata lwachi enaku yo ojikubo omchalo no muto shishingo ali munaku wafu awai. Loza mkazi wangi. Kazi tu mluoza kwenye. Mluoza ya ndekawo. Chibi chitufu ya fana yetu mluoza kwenye. Nilaka tibena agenda. Zombali na kunganya. Ya tukoze ishi. Masikomio. Nalua chitufu. Wahibizibu biyangi. Hebyo bideke vyo mkazi bantu bulijoba firwa. Naye oyomwera bire sobola akazi osobola funa omulala asinga ne kuli nanza lira abana bange bakuzate ba andesewo nabalala bazala simanyi yena ngo mwera bira mpula mpula kanda bo bana mwera nesubira kati bantu banje abamalawe ennaku eyo ejja kugwawo. Era katuwe ngenda. Njakuluwa yuko. Njakuluwa yuko. Sukumea kumuze bilo ozo biyangi. Nga tenze wendi. Njakusanga. Tuina jula gawandi bade tugeenda. Era katugeena kumpele kilako. Tenze mpere kira abagenda tuina jolaka. Sigala weba naku weba birozo vyo nabijia kukwao. Simanyi. Kwa uluwenzi lao ni mulo oza. Ne ukulia mba sagala kuli. Hapa ntukulijoba fira. Na yate bobo firi duo no sura kumalaro mnaze. Nkamuwa. Kade chika, kade chika mpa. Katigubo ya gana kuli india. O mtunge ya firo mchala we wa mawa buda wa ino buwa. Ulikasera o mchala ono mkube naku. Lama laba laba. Akwe kubaka ati ati. Ulikasera unyumi o dedeleza mchala ya fati. Tuganyi ya fati ya li mchala onalongo wale mwagala nyo. Na hiru wacho mdedeleza mchisera. Luwachi tofuna kade ngoriwe kano mloza ako. Luwachi ni wabedangono hawa wali mkasero mloza kuna longoyo. Hebi obieda bida. Ate bobo inawa agendo kumalake yenaku, nyangu ya kugwao. Ebi omkazi vieso niwebiera vile. Okakanye ebiro uozo.
kubeera ne bono omulowooza akutagenda kumawo. Kasine kamara kwerowooza. Mukazi byerabire. Bantu bulijjo bafa. Mwerabire ate n'ofuna omulala agenda okumalako ennaku okusinga n'oli. Kibi nnyo naye. Bakazi anti bagamba ewakula ennume tewakula emu. Manyika tinaabaana balowooza. Kigwe baviirako obulemu okutta maama waabwe. Kituufu bakirowooza naye ate kati gwe tobalaga nti nze nnakikola kyava ku nze. Kuba kati bw'oba naawe ng'oyogera nabo n'obalaga nti nze nnakikola bajja kitwalira ddala nti kituufu kati naawe balage nti si nze nnavaako obuzibu. Era naluli nabayita ne mbannyonnyola nebaagana okumatira. Kijja kuggwawo gwe kitaawe bw'oba gw'oba nnyonnyodde n'obatereeza n'obakkakkanya abaana bajja kutereera. Naye oba nabayita omulundi omulala. Oba nayogeranga nabo, beera ng'oyogera nabo, obalage nti maama waabwe yafa bufi, endwadde zibaawo bulijjo, ne zitta abantu ne bafa. Kati n'ekyo bwe kiba kyajja, banayogera nabo balage nti bulwadde bwajja buzzi ne bumutta. Lwaki obalaga nti nze? Nabo buli wona abalaga nti nze, nabo bajja kitwala nti nze nnakikola. Naye ate nga mwerabire, mukazi osobola. Obanga tamubala magezi? Mumbuulize. Amagezi nga mubalamu. Naye, nze birowoozo kati ne bigenda ennyo ku baana. Abaana tebakyayagala kumbuuza, bagamba nti oyo kwe kwava olumba olwataani maama waabwe. Nze namutta. Mubuuze nze namutta. Ye yamutta. Talinaamu kizibu kyonna kye yakola ku ki? Mbuuza. Si ggwe wakwana omukyala ono bwe yabeeranga addukirano nga mukodomi wamukuba. Era nze namukwa. Kati nga ndaba abonaabo. Kati kugwe n'ono ani abeera omubi eyaviirako omukyala okufa. Olafuna omulala nze wendi. Oli mujje mu birowoozo byo. Otereze n'abaana, ogumye n'abaana, abaana bagume. Kimanyi w'oli naye. Abaana bano bandiiseeko nnyo obuzibu bw'amaanyi. Abaana bajja kutereera, bajja kukkakkana nga naawe kitaabwe obakkakkanyizza. Ng'era gw'obagumye era gw'obatereeza mu buli kimu. Era bw'onaakola ekyo abaana bajja kuba batereera. Nabe nga mbabumbabumba naye simanyi. Kuba waliwo oli obw'emputtu ennyo. Oyo kyejo naye mukkakkanye. Gwe balage nti si bwe kiri. Bajja tereera abaana bajja kukkakkana. Okkakkana olowooze ku kimu mbadde naali wakati oli tagenda kudda ate nga nze wendi. Nze nsobola okumalako ebyo ebirowoozo byonna ne bikuggwako. Naye bw'ona olowooza omuntu atagenda kudda era oba tofunamu. Bwe kityo nze bwe mbadde ngamba. Kale kangume. Nze bantu bwe mbadde nteesa munnange okkakkane. Omukyala tagenda kudda. Ate nange embeera gye nalingamu yali mbi nnyo, yali si ya mulembe naye. Nange saayagala kufaakwe. Naye nga mbeera ejja kuggwaawo ebyonna. Kansibire ku ggwe mpola mpola. Ntyo bwe mbadde nteesa. Kuba singa bwe yajjangawo n'omuyambako obuyambi mulabirira n'okyesonyiwa naye wagenda wala. Munnange. N'otuuka n'omuzaalamu. Nalabira awo. Tolaba nti ye ekyo ekizibu. Kati gwe atandika bino ebintu. Saagala kukikuteekako. Osanga singa tewakuwa na mukyala ono ku ntandikwa. Singa tebyatuukawo bino. Nnaku wendaga gye mpereke. Okuwerekera nja kuwerekera.
sisobola gaana naye muna ebyenkugambyeko olina obirowooza ate olina obijjukira byonna tebirowooza ate n'obiteeka mu nkola kale bwentyo nze bwenteesa tandika njije nkuwerekereko niwa mukwana omuzaddemu abaana buli kimu kitaddewo mukazi wange era mwagala muzeeyi olimba omuntu gweyagala atawa kutokola ki tobera bw'otyo siganye omukya nalongo mumisinga naye mpozi agamba ki siganye nti simuwa budde bumala naye nga mukazi wange mwagala muzeeyi ebintu ebyo si birungi bayambisabiisa okubeeramu ennyumba no kale ekyo nkivuddeko gamaka gamwe mugano mwaga sigala mweka n'olwo olumu abaana bajjawo bajja najja mukodomiwo nkolagana kijye mwasigaza mukodomi wange oyo Dennis ye yasigala nga anjagala olwaki nga mubako n'omukyala banna sinza kumanya amwagala lwamutwalira mukyala ndowooza kakati kale tuveewaawo olunaku lumu njagala bino obyetegereze obibuuze mukazi we yennyini yajja bitubuulira bwe tunulamu wano owetegereza ano labawo labawo omuko wuno yennyini Dennis yakyalako wano ewaka yakyalako si yakyala wajjangawo nnyo ajjawo era atuuka entebe azitulamu nga kajja dda amagulu akanyuza eri naye ngamba kwaki kene makaje galaga ag'omuntu we talina buzibu ono gwola abaseba amaguli agawanika mu ntebe eri kituufu hallo Dennis jebaleko mbadde nkwetaaga wano kati nkwetaaga wano sooka ojje kati nkwagala wano sooka ojje yanguwa n'amala n'ayita omukyala ono kati mbuuza ekibuuzo yali azze tulabako kukulabako n'otuuka n'okusituka nova wano ogenda mu ntebe n'akulera n'okutola muzeeyi wuyo mula mukazi we bamulera nyabo wa nayekyo mwekiri ani jangu yingira oli bulungi tebaleko oliyo muti eno tetuli mwana gwomanya ekikumpisiza kyesajja kyadde tekinkuba kyazze kinywedde omwenge ekiryoka kinneepangako mbu kigenda kunkuba ebyokuba abakazi nabivaako era nejjusana olunaku lwennakuba obyejjusa nkubandaloeri abakazi tebakyabakuba omusajja luba lugonogono tebakyakuba abakazi bannange wankuba ogamba nti tokyakuba bannange wankuba kati nalabika neggulaka konakona kakaddiye kajjambu kajja kunkuba kanywedde omwenge nakubye kali senokakowa nakakoye nakakoye ngoli wala sembirawo ikati nkole kyawo sembirasi no naawe era onsanyusiza sebo tokyakuba twali tutudde naye nga bwalidde twali tutudde naye omusajja gw'ozaddemu omwana twali tutudde naye mutuuzi tebakoma kutuula okumutuulako n'amulera kwali kwaki kwali kwaki nate okimanyi gwe yennyini wangambanga kwali kwaki nkuwase we nze neebuuza ekibuuzo gwe wakyawo omuvubuka ono Dennis yakimanga kiwano yali azze ng'ayagala mukodomi we kati bw'atuuka ku mukodomi we gwemukodomiwenakumbuuza ku baana abaana bali bat abakubuuza obu zitudde wabula oka bannange kantuule wano gamba oyagala kwesigama bannange kyokaleweyagala
Manage away, Yagala. Cut you watch it to Sanga. Ah, you must have been out here. She must be so to Sanga. You must have been out here. Now, what your demo passes? Hey, I'm going to go to the house. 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 Sajaka several cardiac as Zembu can cook. Never what to Chakuva? Who might be what you say in cook? So, who bed up a bit? Let you damn it to bed up a bit. Go watch sing. So, what's to reckon? Eh, because I'm struck over Chamwaga, I'm struck or not to reckon that yet? Eh? What to Chaga be a horse? I'm not going to be able to do it. Oni aduka nokumugamba damu ndio kumwasa. Ono, obiyaba ali wapi? Alimba, sibwe. Oh. Wai. Inkozenchi kozi, nuguza khanete kula. Ah. Aje kunene kuiso. Era kachikana atera. Eno bela mina ngoyangu ako kubanga. Toine era byamanyi nyo byokoze. I'm going to go to the house. Ewe kajira mungu pitabu isi, njia kukakula gira kwa mungiro. Zero na agendi mungu. Asabu wanta demu amani, walo ukungu baate noja na utabako chokola. Kato msuviza, na hika msuviza, ntibyo msuviza bijia kukula. Njia kukula gira kutakisha. Yenda chida mzee, tuwacho kubo mkazi wako. Walo kwa mkondomi wako wapi. Mnewe mkazi yangu wa. Neda, gwe gwano guwa zuwa mkuu wa. Mukadomi ya kugamba, o mkazo mkubenga. E mkosa sikula. E sete ya mkubenga. Hii ndi ya mko. Kuli ya kawo mko. Rade mko. Rade mko. Mgambo tiye. Ndi semu. Ayo. Mlaba wachoki ila darubula msitia kutegero kupa manji na zawe ya kufaku. Oh, why? Lembela ya chuka. Endi wano mpola mpola ati nawe njaga lugenda ko. Era sawa yonanja kugenda chali ne chinkutte kutemu. Ado kumanya vuko yo muzibi ne bunyi. Funo mkwano kwa muzeyi. Wetegereze. Mulaba. Ko bibita. Bwe bada ne muzeyi amugamba kukube. Bayi mbera ya chuka, tebe mbera ne ndowoza. Abana tubachayagala kujja kunda bako. Ange mbadde yo. Konze kandi je nkulabe ko manyi go Uganda ekagwe nasiga zaawo. Nangi nsanyusa okujja okunda bako. Muno mukazi akuyisa atya. Bwati yemiula gwe music. Chikube, chikube chuba nangi na chikubanga mu kiworeza mu kigawa kigeno mu kirete mu kisuza. Mu chikube ndira singa zichi kyali nangi singa chikuba.
ngenda kigezaako mu bo kinywera mwenge no kikuba no kiraga nti mwego ngena ye kikube ngena kikola muko bakazi we batete bategeera ngena kikube nze obo mpangisa ne kikubira yamwekwatira mu nganze ekikwato kikube ja kuddamu amagezi kale muko nko mulimu ti eyo tulye tukwasaganya mpolampola kitegeza nange omukuba nnaku era muzeeyi ku olwo olw'okoma ng'oluddeyo n'akutabukira ensonga zava ku Dennis yaba obedda nkulinza ovaawa bamikwano gyange kolaki bakubalabako ne munnaye ngenda kukuba emiggo ate kikinkoze ekyo otandisa obwenzi kati ate bwenzi bwaki nva mumikwano gyange nva kulaba ku mikwano gyange kyekiganye sikomyewe waka budde bwa misana obwenzi bagendayo misana gano ate nategedde saazi wagenddemu ate kasita obudde bubadde bwa misana ngenze simazeeyo saawa nyingi ne nkomawo neno kati nsobola okukuba munne ate kati kiki nkoze eki nina kye nnakutwalidde nga ngenda nakoowa emiggo nakoowa ebintu by'okunkuba musajja wattundeka muli nkuba paka di famire yonna mukuba bukubi ewooli navaayo lwakunkuba ate naawe otandisa emiggo temugenda kummalako nnyama anti gambye nja kukuba nkugambye eva mumikwano gyange kati ate emikwano mibi bannaaye era wenvaano nentambula neŋŋenda abasajja yenna temulinga nga temuli bangu nkugambye natambudde genda mumikwano nkomyewo budde bwa misana maama saawa eyo nva mu bwenzi bwenda misana gano ye abasajja nga temuli bangu atodde ku miggo nkube nze mmanyi benda kiro bamva nveeyo mu mikwano gyange nkomyewo ate naawe ontuukirako bweba famire enkubi eri naddukayo miggo naddukayo kunkuba ate naawe otandika emiggo sijja bisobola ebyo awo obufumbo buba bunnemye kakati nunyabu kantambulemu ate otambula olagewa mukudda amawe ugenda okunywa akenge kange ate omwenge kyekyo omwenge eddagala ati ze gambi ngenze omwenge si ddagala munnange naye bwebibamu ebyokkuba toddira ddala bwemubaamu ebyokkuba neeno toddira ddala beererayo ddala yakuwanga amagezi ssebo okube nze nkubuulira amazima biibyo biibyo kati ate nawe mbuuza ekibuuzo omukulu ono Dennis abawabya mwenna kituufu kobusungu obukuba omusajja onoobujja yali anzijiridde munnaeze n'ettamiiro nandi mukoledde ki wali ku tanka y'amazzi n'otuuka n'okuona omusajja omuzeeyi n'otuuka n'okwagala omumenye nyabo munjawumbulire kati nkomyewo okukuba jo wakomyewo saawa mekawa nakomyewo saawa meka musanvu tebwadde budde bwa misana saawa musanvu maama onyweredde omwenge ogunywereddeo ogunyweredde nze era kati nkomyewo ngenda kutandika obudde linga ogunyweredde nze saagala nze kummanyira musajja gwe saagala kummanyira lwaki ommanyira obudde linga ozze kunywera ku mwenge omaze ogunywa ojjo ntawaanirako ani gwomanyira kati kankunyige nkutwale mukazi wokunyige nkutwalewaje munyambe ani gwomanyira toddamu kummanyira nagamba sikyakubwa toddamu kummanyira kati nsonyiwa saagala kummanyira sonyiwa ani gwomanyira obudde eri onywedde omwenge oze ogunyweredeko sonyiwa sikyakiddamu kati kankunyige nkutwale mukazi wo gyeyayaga toddamu n'omanyira nagamba sikubwa ate toddangamu okummanyira y'omuntu nga yajjira obusajja toddangamu okummanyira natulako n'okuntuga n'atuga kyali kimugwanira
Anti ya veri nga amagezi tola banti namusobola amagezi bali bamuwadde mawe. Yajja kubenze kati nze yamulabukira sinze nali omutuufu. Ate sina kye kikola. Ono mzee ng'omukuba ng'omukuba omwagaza. Ate kati ye yali agenda kumpa mmere. Ebyo bintu si birungi. Naye yali tagenda anti kumpa mmere. Kati nange namwesooka. Akiddanga. Naye ng'amaloza munaamalako. Wangamba oli muntu mulamu nnyo. N'onnumiriza nti muzeeyi alina abakazi. Abayina. Naye ndaba ojjudde emivuyo myereere. Abayina tabalaga naye abayina. Nyabo. Wange. Tonkulisa nayo. Wata midati wakulisayo. Niwati tu bangulisayo. Biembo kula tebigasa. Ova wajidna kutuni. Mba kula minimuja. Ate guwa wadu ya gara kukuba. Ate nga kukubilati. Ato wadu ya gara kukuba. Kati ate kukuliseyo tu. Nangendeka. Munaye? Vuko no lwacha nalo nalesi na video chigamba kati kanchi kugire wano wenyine omvubuko no lwacha ara wano buya mwani kila magulu no ngo bitegete bitegete omaito lwava obage nda paka mukise wakula tokaba nnaki sibiri omutiano okumuti ah asi chafu chana awe omkuina mwa bana basatu ata bana chichi. Basi nusembe ya tuli chadara wa. Hei, kaa tule wano gamba ya gara kwesi gamba. Anangi. Choka anaye we ya gara. Anangi we ya gara. Kati wa chitu sanga. Uyo mkadi na wakina chukwa. Chimanchi soboro tu sanga. Uyo mkadi tena chukwa. Nye, wajyo demu mpasi. Mwasi. Hei. Ongambye tochako. Abana mukaga nkuwa shaka. Kata abana mukaga chechi. Bagambye ko we bava waziba. Nawe. Kiro. Damu pase nawe. Zato oli kati sikyasobola mbeerazi. Sikyasobola nawe. Sikyasobola njagala tubeere babiri. Kasajja kakusebo kadde kazembu kankube. Ne uba tochakuba ngambye wachuse nkuba tusobola okubeera babiri ne tuddamu ne tubeera babiri gw'oba okisinye so kasituleko naawe omukazi omusitulako oba okyamwagala omusitulako n'otulako naye oba tokyayagala byakuwasa I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Yes, I'm going to go to the house.
Mandiba doko le tisinga kawo. Ulala kansubi ento jia chikola tisinga kawo. Na ye choba haba, ila wakana damu mkumuku wakati gwe mulwanyi mwa. Ili kati kumanya nzendi mulwanyi mwa. Nawe padira mpitabu isi, njia kukakula gira kwa mwilo. Zero na agendi mkumu. Asabu ntademu hamani, walo mkumuku wate noja nota bako chokola. Kato msubiza, na hika msubile, ntibyo msubiza bija kukula. Gwewe baka wati na ye, uyu mzee. Mwilava wano. Eba bina wabijira mkumu. Bato kanebesibwa nobulesu bulungi nnyo. Wandi nyambye byange notateeka mwate ebyo. Gwe bakadde. Ebyo waliyo nonya byacho ononoza byacho. Ari nino gudde we. Tokomiye we. Kasi tokomiye we waka. Ee. Kati kicho yaga. Ya nnyo nyinzo kuzile emyezi esatu. Emyezi esatu. Nga sikwatako. Okunzira kuti. Atokwatako. Mhm. Si. No nawe byo babo yogera. Zenga ndi mkou. Nyeze esatu. Hii inga siku wata. Nawe guba mwaka nno. Nyeze esatu yogede mitini. Hii. Wandi batte mwaka. Nukwe yongira yu. Bisho andi batte tukola. Kuwe nyeze esatu ndaba anga nange tejimala. Ndi mkou nange. Katibu unobo nzizo jakubo nyambi. Banda. Yo, kakak. Kadom sungu bogeze ni. Busungu kale bube bungi buleke busigalenga bwamanyi. Emyeze esatu kuongereko jikufuke mwaka. Zenandi badde ngamba. Emyeze je esatu kuongereke emirala. Tukola omwaka. Ngonzi zianti ozira nnyo. Nzira mwaka. Kereza kumusungu. Kate kusungu bogeze. Mwuko ya kusonyiwa kuchi. Kwa tenzi kwa watu ya garo kuwa. Hale hili no mwingi kwa. Vile mwizi. Sicho ya gara. Ya kusonyiwa kumau. Atu ya gara cha kufira vinza suina budi. Kumau. Na kufira kufizi ndoza chila ikacho ya gara. Peka hivi ndi kumau. Suina budi. Sina budde. Tuchikole mwaka, tuchipelecha mwaka, chuchikwe. Nze, bivyo bine ungeza. Imagine mnyumba ya bao. Nawe, wanonoza nye vita kwa mwujo. Tako. Na gamba vila la chachari chiviko ze sebio. Nego ita mkodomi uyo, mwujo kumere yeme. Atenze ngena ni mugamba. Ngatanfa. Ngungamba chi. Era. Aika sula yika. Ne kwa lore njini njini. Kwa lore njini njini lomu sanga munte. Nga atudao, kukasimu. Amala kubo ukula akusubize miezi. Omwepankireko. Gozali ya badeji. Akata ulo, akakwe karikati. Ila balino uyu. Bikuatidako uwebe vyo wakuata. Ye nagamba, nagamba kole ebyo. Zendali njagala kunteleza liange. Kati ate vyo mbichi. Jantu genetu umulemu, takiriza. Omu kutogwari gumuta. Kati agala kumayaji dako. Omu kutogwari munji nyonyonyo jari. Era chovala ya gamba, nchua emyezi sato sabi mito no, sabi emyezi kumi. Asumulo genda, alie kukundi. Nsebio sibi manina bimanya. Nsebio kuhuli, tabievyo. Udebo. Nika nao. Katina wogambi emyezi sato wanti nkugambi ya tuchikole mwaka. Zoroba ngeze, basi ina budebo. Nae kumao. Katina kumao kudido, chukugambi ngani. Hanti nkugambi ngani. Kateka chunja gazaji. Nkugambye nganye, nganye, ate kati oyagala bya mpaka. Okay, mwebera kubera abalabi balungi nnyo batumidde. Kansoke nyongera okubuuza ku Windy Nabunjo, Harriet Namu, Sharon Shane Uganda, Muhindo Edward, Namusoke Cynthia, Diana Hamute D, Rashida Redmango, Anisha Saudia,
Sheila Powersi, mwenamba uziza kwa Rita Lukowe, Kadresi Tumbu, Amina Namugenyi, Esther Nakaule, Grace Benzi, Hope Joani, Nazili Heleni, Maria Jenny, Monica Monica, Nanteza Tausi, Chivuka Prosi. Mulibanji nyo, mwibule nyo kwa nga mtu kubelida. So nga mzile bulunji nyo za mchala hawa, ateka tuzinde kuna kuoluo kusatu, jebina kwela, ate msoro kubanga mbiole kila bulido. Mzee wasemane.